Bano be bamu ku basaabaze ababadde badde Kenya ekiro ekikeesezza olwaleero. Basigadde basobeddwa ku boode Busia oluvannyuma lw'ab'obuyinza ku ludda lw'e Kenya okubaziyiza okuyingira. Bano tebalina kkaadi zikakasa nti baage mu musujja gw'enkaka. Naye bannakenya bayingira waffe watali kkaadi yonna ne boogerako ku batwagaza kkaadi za yellow fever. Tebaatugambirawo tutuuse waneeno tulinga bibiri baasi zonna tuyiye waneeno. Tusaba gavumenti bwe basobola kutuyamba etuyambe tuddemu ssente zaffe twagala kusuubula tulina obuvunaanyizibwa. Baasi bwe zaatuukidde ku booda e Busia ne bazigaana okurosinga ne bagamba bannakenya bayinza okukola ki ogenda bannayuganda basigale ne tubabuuza nsonga ki ne bagamba nti yellow fever. Ekyokugaana bannayuganda abatalina kkaadi okuyingira Kenya kizze wakayita mbale nga minisitule y'ebyobulamu ekakasizza nti yellow fever yeriisa nkuuli mu bitundu by'e Masaka. Eza Busia okuba nti nebakkiriza abantu bonna babasaba okuba nti nebalina yellow fever. Kino tukikola nga Uganda ne Kenya okulaba nti no tugoberera amateeka aga ekitongole ekifuga ensi yonna ekyobyobulamu agaateekebwawo okulaba nti nno abantu mu nsi gy'oba oyingira bali protected. Bangi ku bagaaniddwa okuyingira Kenya basuubuzi era banenyeza gavumenti ya Kenya obutabalabula nga tinnasalawo kubagoba. Ku Sande nze nali wano nga nve Kenya ngenda Uganda nayitawo sirina dokumenti yonna gye nalaba eraga nti twetaaga kukola ki, twetaaga bukaadi z'obwo. Naye olw'okuba nti ate ntuuse olwaleero ne bagamba nti gundi efulumye leero saawa bwe twafuna obulwadde buno obwa yellow fever twategeeza abantu bonna nti omuntu yenna singa aba agenda okutambula ng'afuluma eggwanga kiba kirungi nnyo okulaba nti nno agenda ne bamugema obulwadde buno obwa yellow fever. Gye buvuddeko abasaabaze babadde tebeetaaga kkaadi eno okuyingira Kenya wabula ye Tanzania kkaadi eno yeetaagisa. We ziweredde ssaawa nnya ez'okumakya nga abasaabaze abaasuze mu mpewo bakyagumbye tebamanyi kiddako. Twewunyiza nnyo okulaba bannayuganda munnakenya bamukkiriza okugenda ate munnayuganda bakoze bamulese mabega. Netugamba tusuubya nti vaccination eyo nkugamba nga eri obulwadde bwaki bwa kawuka bwa mpewo. Netugamba ono omuntu avudde Uganda munnakenya aba aliki aba amaze okukwatibwa. Igwe bw'obanga ova mu Uganda ng'ogenda mu nsi ndala kiba kirungi nnyo okulaba nti nno naawe oteekayo okubuvunaanyizibwa okulaba nti n'abantu gy'ogenda nabo babeera safe. Gavumenti yali badde nga eteekawo wano amalwaliro okumpi ku booda kati senga batukuba empiso ne tuyingira buyingizi. Omusujja gw'enkaka oba yellow fever gusaasaanyizibwa nsiri era nga gutta singa omuntu aba tafunye bujjanjabi mangu kyokka gusobola okwewalika ng'oyita mu kugema.